tu esawa za zedwaliro ngaziita sasuze bulungi nakatono nasuze buvi ddala ate wagenze kudda mu basabaze nga nakugambye nti sukali andi buvi pressure yali nnye njagala kugenda kulaba musawo ate gwe boda wagenze mu basabaze balala singa wangambye nti ojja kusobola kukwata budde nengenda nembanga ngenze naye kakati mwanange omanyi obulamu bwange bwe buyimiridde obulamu obumanyi bwe buyimiridde walize tonyamba nengenda ngendendaba omusawo siwulira bulungi n'akatono embeera mbi ddala nyamba nyamba oba waliwo owa booda omulala gwe nsobola okugamba omukubire yajja ntwale w'omusawo kale kale wendi nazuukusa edda nninze kale kale oba nno kaakano oba nsooke neetereko kikyayi nyweko n'okgenda nga omuntu tolina kyokutte Mama okoze bulungi munangeasinza kujemirabye mutabani wange mama webali munange mama taata nga bwegambye embeera nga si nungi nekukkiriza okumujjanjaba wadde nava dda mumaka gano nze ekyobulamu era sabazaalamu mama mwe taata mumaka muno taata sisobola kugenda mujjanjaba wawona bepa nanzirayo ewange obuyambye taata sisobola kutamujjanjaba ebintu by'obulwadde wasuze otya taata nasuze eyo ate gwoze ndaba siramu mama katebe taata oli otya wasuze otya taata sasuze bulungi era mbadde wano neetegese nakubidde sekiziivu ajja nvuge antwaleko mu ddwaliro naye ate aba boodabooda wasiwasi gwe balina mwate asoose kutwala abasaabaze kakano mbadde naakamala omugamba anfunire omulala pressure eri waggulu sukaali andiina maanyi mukwano jjange otuulire wanbulamu nange kinkoze bulungi nange we nakedde eradde eradde oli otya ate omujewa mama atize nakedde genda neamba kubanga nolunasula nkirowoozaako twakigambaseizivu nebanabonabogerako nabo sigirimwakuza empya nsetongo namugambye netwetwogeramu netugamba bannange taata ali yekka mu nyumba mulwadde abaana yazaala balenzi ffekka fe abalenzi beyazaala situyinza kulekayo mumaka gaffe bamirimu gyaffe tutule tujanje taata gwala sente zeetagisa netugamba kyetuba tukola twogere ne maama ono maama abaasa okukkiriza maama akumawaka akujjanjabe bino ebyamu ebyaliwo nti yali yagenda byali birala wakati obulwadde obulamu bwe bwezetagisa munange nga ngenda wamaama kyanyami maama namusanzeewo nga mwitamu nga maama munange taata ejjasigala ali yekka wamulekawo wamuleka terina muntu yenaazeerawo nsanze ina jengena ngenda mukatale ka mubuulo mune mama kaleke byagenda okukola bewanga bulamu bu nakkiriza mune tufula omukisa mama nakkiriza nayekajja kujjanjabe nze kukyobulamu sisobola kuwakana era senga zibadde ensonga ndala mbadde sisobola kulinnyawo wano ate lakuba nti gwe musa olumuntu mutuufu mama era byonna byona byona bitadde ku bbali kasoke nikijjanjabe omwami waffe kigwe naye ekizibu kimu kaakati mwe mwagenza okusalawo okuleeta omujjanjabi temwasoose kubuuza mujjanjabwa singa mwasoose ne mumbuuza ekyalibadde mukitegeolina embazuulu era okyalina embazuulu ye yedda kakanenga omulwadde bwabeera moses walinyambye nenfa obulwadde bwange leka nfe sukaali wange nfe puresha zange mbadde saagala kufa muntu
Oli mu nyumba. Ani go gena kufa. Tolina shoda. Ono nyoko emyaka embonzi janja bachi. Eh, myaka abiri si mingi. Neye kuchwa bulamu. Anze kufa. Bwo batonzi janja be myaka abiri jona. Bwo nsata babana bange bana. Bwo mba chitaye wa bana bo. Mama, twakizya nyizo. Emyaka abiri jona je wafa wano nogenda. Kakata tolo olabye okujonzi janja be. Kakana. Sina byenzi kakana. Kakana. Mama. Moses. Bwo mtwe gubagwe. Gwe. Moses. Wali je wano nyoko. Ah. Nze kuchoku chobula musola vano mama omala kuona ngambo jja kugenda omala kuona Moses anti bakuja nyoso ani nganya ndikayela mbolachi laba tata uya nyuta dikai kwatira musola ngamba mva kutwale bezani mbako